speed Ramadani kwetambulira ye speed obulamu okubutambulira okugenda mu kabuli. Ekirungi nti Ramadani wetandikira neweraga waliwo swala. Ramadani wewunzikira tusale swala ya Eid. N'obulamu bwe buwunzikira waliwo swala y'omufu. Allah musta'an. Swala zombi zetaaga okwetegekera. Yadde abasinga olwaleero ebirowoozo bituli ku Eid tugenda girira mu mbeera ki tugenda girya tutya. Tusaana obyebuuza naye ekisaana okukulembera kwebuuza swala ya mufu egenda kunsalirwa nga nnyinawo biriwa nze atamanyi kusoma Qur'an. Saba Allah tabaraka wa ta'ala atusaasire, Allah atusonyiwe ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Tuli ne mukadde waffe Imam Ahmad Suleimani Kyeyune mutabani wa Muzeyi Sulaiman. Saba Allah asaasire Muzeyi Sulaiman. Allahumma. Muzeyi Muswayiri azaala kiti. Allah musaasire na ya Rabbi. N'abasiraamu bonna Allah beyajjulula saba Allah abasonyiwe. Allahumma amin. Omukyala Sharifa birungi abuuza. Nzikirizibwa okukyatinga ne anjogereza ng'okusibulukuka nkumaze. Okwogerezeganya wakati wa munno gw'oteekateeka naye okufumbiriganwa naye tekina buzibu n'oba wasiibye ebbanga lyemumala nga mwogera ebigambo ebiri nnomo ebigambo by'obuvunaanyizibwa era bye mulina okukomako temulina kusukka komo kubanga temunakukkiriza ate temunakukirizibwa kugenda nnyo wala mu bigambo oba wasiibye oba omaze okusibuluka mu mbeera zonna ebigambo nga omukolo gwa ddi tuteekateeka tutya amahale ganaaba gatya ani anaatuwoowa ebigambo ebya bulijjo so saate eby'omu kisenge temunakukirizibwa kubyogera oba mu Ramazaani oba si mu Ramazaani mpaka nga tumaze obbawoowa n'okuwaana ekikula ky'omukyala tebinakutuukawo ebyo mpaka nga tumaze obbawoowa. Ebigambo byonna biba nga bikyali mu mbeera eya bulijjo bikkirizibwa ey'ensa embeera nga n'omuntu singa agwa ku meseji eyo mulala teyeesittaza ezo meseji bwe zityo zikkirizibwa naye ezeesittaza oba Ramazaani oba si Ramazaani nedda. Okay. Imam nsaba oyongere okututaggululira sayidi eyo bangi tuwanyisiganya ebifaananyi oluusi ebisukka ku bitulabwa kungulu. Mukyala naweereza omutwe gwe omwerero ogutali mubikkirire n'ebimu ku bitundu ebitajjansa nga kakasa nti okuva lwe bali nti bakkiriziganya nti ono yajja okumuwasa ne balabanga ekitalina buzibu. Ensonga erimu ebintu bibiri gye tulina okwetegereza. Esebo mu hadithi emu ya hadithi ya Jabir nga nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam idha khataba ahadukum almar'a fa in istata'a an yanzura ilayha ma yad'uhu ila nikahiha falyaf'al. Bwayogerezanga omumu omukyala nga waliwo bwetava omutunulako ku biyungo bye ekiyinza omusikiriza omwogereza n'omuwasa akikole. Ebifaananyi ebibeera wakati w'abantu nga balina puroguramu y'okufumbiriganwa mu mateeka g'Obusiraamu so si obuseegu bikkirizibwa naye nga birina ekikomo. Akasooka kakuza akasooka mulina okukakasa nti mugenda biraba babiri ebijja kulinkinga ku social media nokuba nga mugenda biraba babiri wabaawo obwetaavu kati nga omukyala ali walako omwami ali walako akokubiri birina kuba nga era nabyo tebyesittaza ng'omulala bw'aba birabye bisigala biri nnomo nnyini byo teweesika oba kizze ne kirinkinga ne kigwa ku gurupu y'abantu nga teryajja kukyekanga naye bwe kibanga nti ekifaananyi singa kigwa ku gurupu tuba tuswadde tuweddewo kiba haramu nokiweza. Era kyekimu n'abafumbo bwe tumaze okuwoowa oli alibunaayira n'alibunaayira nzikizibwa okufuna ku mukyala wange ku bifaananyi ansi eryemu nga bw'okkiriza omutunulako ng'omulabako eka nga tayambadde nankani kikkirizibwa naye notukakasa nti ebifaananyi tebijja kulinkinga bisigala byammwe babiri bisigala bya babiri abyewaze si yasingako ojja kumaliriza nga ku social media tuyinza kubitambulizaako kubanga slight mistake birinkinga n'olyoka olaba embaga. Saba Allah tusaasire ya Rabbi. Omwami Ibrahim Lukomwa aga nti singa nsala taraweehi singa si mu jamaa nga okusinziira mu mbeera gye tulimu naye esigala eyitibwa taraweehi yadde ngisalidde waka. Bwe tugize waka erinnya litalawo yerigivaako
bwe tugize waka nga eri munfarida asadde yekka ebyefuse layiri ebyefuse solatu layiri ate singa amala kwebakako okazuuka ebyefuse tahajjudi etarawiya yebera mu muzikiti mu jamaa eba tarawehe masjidi mu jamaa Ramadan keva masjid kaseva masjid ebegenze ku layiri ate tahajjudi kyeki tahajjudi kigeza kwebakako kusozuka nosala osoka kwebakako tulo nozuka mu matumbi nosala omwami Jaafar Senteza andoza gyali bunaayira mbuuza covid testing tetta kusiiba kwange kubanga bakozesa akati akaifaananyiriza buno obuyonja amatu naye nga ko kawanvu ne bakasonseka mu nnyindo okutuuka munda akalala ne bakasonseka mu kamwa era paka mu mimiro ekyo tekikosa kusiiba kwange eno gye tuli okukebera okuba kufudde kwa buwaze kwa tteeka ndowooza tusaba imamu otugaziriza n'eby'omu kubisibululo naayinza okuba nga kino kyalabye naam mbadde simanyi nti bwe batyo bamukebera balimanyi bajjako omusaayi nga typhoid oba malaria naye bwe kiba nga bakola bwe batyo mulimu okumira kubanga okusibuluka mulimu okumira olaba kyamukyalo yakkirizibwa n'okwemba ku munnyo olaba gunoze oba juisi sukali yetamira wakumbako nawulira nga binoze ng'abifujja wali wabbali kati simanyi testing eyaka akantu akalinga obwasonseka mu matu oba obuumira bwe kiba tekirimu kumira kubanga ebintu bingi ebyakkirizibwa kati ng'omuntu okumugyako omusaayi nga bagenda gukebera tekisibulula omuntu okumukuba empiso tekisibulula bwebanga empiso si ya vitamini ebintu byosuula ngaebintu biyinza okusibulula kati kitabika ne testing za covid tezisibulula kuba temuli kumira singa kadde kayitawo ne kagwayo munda akati kano oba nga kalina bye kajjirako kwandowooza abatestinga ndowooza balina sample gye bajja ku ggwe tebalina kye bakussaamu kirabika okumira tekuliimu omwami Hamid Lubega aga nti nzikirizibwa okweteekako ekiwero ekinyogoga olw'omusana omungi nga ndi musawumu hadithi weeri ng'omubaka sallallahu alaihi wasallam ennyonta enkalamata ng'emuli bubi ng'alagira omuvubuka ayiwa amazzi aganyoga ku mutwe gwe sallallahu alaihi wasallam omuvubuka namufukirira amazzi aganyoga ku mutwe gwe asobole okuweweeraweweerako ne munda eri waweweere tekirina buzibu tweyanza nnyo imaamu omukyala Nassozi aga nti mwatugamba nti okwazina kwa rediyo tefe abagenda okusaala tetukubala tetukugenderako naye kiri kitya ku nze ali awaka ngenda kusaala nzekka nkonsideringa kuli okwazina kwa rediyo nze wano nkime bukimi oba njaziine era nkime era kyekyo kitwagamba nti okwaziina kwa rediyo nezi tv olwokuba tekubeera live kubeera mu byuma kompyuta abwakusetinga tetukutwala tetukubala olina okuddamu noyaziina nokima rediyo okujjako Saudi Arabia gye nalaba rediyo nezi tv ng'okwazina kuba live baku rediyo zitapinga mizikiti olinaga nti olina kutuusako okwaziina kuva ku muzikiti gw'egindi naye wano waffe okukwazina kuwulira ku zirediyo zaffe kuyinza okubanga kwa myaka 10 emabega nga n'abayazini abamu bafa dda kati tetukubala ddamu oyaziine okime omukyala ayazina mu lwatu n'akima mu lwatu n'asaala mu lwatu eswala ez'olwatu ebbanga lyamala nga tewali baami bebbali babbawe yaliwo waliwo bbaawe waliwo baana be batabani be abo balina okusitula ku ddoboozi erimumala ye ngaye ate si kusandikira nnyumba yonna erimumala awo naye obanga waliwo omwami ne wabeerawo ogwo nga webbali kyentegeeza mu bayinza omumuwasa ate byonna birakasirise abaana bamuliraanwa sayizi ki endeetera emyaka kasita gigenda mu myaka egitegera ebyomukwano babakuze lwedoboozi linakuba wansi kasita bayingira emyaka egitegera ebyomukwano alladhina lam yadhharu ala awrati nisa abaana abawala abaana ab'obulenzi abatanaba kutegeera mbeera z'abakyala kikula kyabwe nabbegomba bebayita abato
naye bw'atandika okuteebereza ekikula kyabwe n'obeegomba ekikula naki aba amaze okusala layini aba wakwegendereza. Omusiraamu alabika yakasiramuka mwaka guno agamba nti nga sinasiramuka baatugatta empeta ne mukyala wange. Mu kusiramuka kwe mukyala we tannasiramuka, nsiibe naye awaka oba sooka nviiremu mala okusiiba kuba ye mukyala tannasiramuka? Eddamu ekibuuzo. Yasiramuse mwaka guno ndowooza, eno ye Ramadaani yeesoose. Mukyala we baagattibwa empeta mu nzikiriza eri gye baali, mukyala ye tannaba. Mu Ramadaani eno omwami asiiba, asiibe ne mukyala we ono ng'ali waka yamufumbira atannasiramuka, oba mugamba ddeko ewaabwe onaamala okusiiba? Nedda. Esooka obulungamu tetubulaba lumu ffenna, omukyala n'omwami. Naam. Kati oluusi omwami yasoose obulaba tusuubira insha Allah n'omwami n'omukyala oluvannyuma. Olwa kiso ya Hind ne Abi Sufyan. Abi Sufyan yasooka okutula shahada, ate Hindu n'asooka agaana era n'abigoba, n'avuma nnyo nebba olw'okusiramuka. Abi Sufyan n'agamba nti ya Rasulallah, omukazi yantabukidde. Yamugamba nti vaayo, yamugamba nti sooka omugumiikirize. Bw'ati ekiseera ne Hindu, oyo Hindu gwe twogerako oyo yagulira Hamza omutemu n'amutemula nga tuli Uhudi. Naye oluvannyuma ate naye n'asiramuka. Kati olw'ensonga eyo tugaa nti asooka amuweemu amusabireko, amusabe Allah ne munne naye amuleete. Naye so si nti mwenna mulina kulaba lumu ekitangaala kuyingira mu busiraamu mulundi gumu. Bwekiba kisobose alhamdulillah, kiyinza okwawukanamu omu n'akeerewamu. Kati agende mu maaso n'okusiiba ne mukyala we. Omusiraamu omulala yo yankubidde bukubizi ka ssimu. Naye ate ekyo kyawukanamu ku lutadda. Tubadde basiraamu fembi. Ajja tina gyabivaamu. Baatuwoowa. Ate awo kikoma olunaku lwa lutadda tukola kyota fasukhunika, okusazaamu obufumbo. Teba na talaka simanyi alina idda fasukhunika, tusazaamu busazi. Bufumbo obukoma. Wali kyawukanye kubanga no basala ku bajja buzibu, bajja mu birungi. Naye atadduka mu birungi adde eri tusazaamu kisaze. Alhamdulillah. Era mu bimu kubisazisaamu obufumbo aridda okufuukamu olutadi omu ku babiri. Omu ku babiri kasi afuukamu olutadi we tubusalizaamu, wadde babawoowa bamufuti bonna baaliwo, basheke kiki ab'ebbeeyi baaliwo ku mukolo, tusazaamu busaze bonna. Kiti wa bbeeyi muki masikini. Allah tusonyiwe. Twebaza abatambula naffe si ku bibuuzo bino byokka ebbanga lyonna. Musiraamu yangambye weeruweero yakuwuliriza nnyo ng'osomesa Pretoria. Nojja osibirira abawalimu okwerwanako ennyo at least ejuzo 5 babeere nazo. Era noga nti nze okusanga omwalimu ku mimbali ng'ayisa kino nakiri nga siwuliramu aya za Qur'ani yadde hadithi oba bigambo by'abamanyi, bwe okwata bukwasi nga tuzo n'omuviira. Yabuuza nti kakati fe ababeere newaffe mu kyalo ejuzu n'essatu siziina, nze ndi waawe wejjesaamu obuwalimu tubuveemu. Nedda. Naam. Situgamba kuva mu buwalimu. Esebo. Esooka olina okwebaza Allah kubanga amuwadde omulimu ogwo ogw'okukola lw'ekiwalimu. Esebo. Omulimu gwa bannabbi. Naam. Tegugambikako. Ekyo kimu ekyokubiri yeerwaneko asiseetuke ziwere 5-6. Ekyokusatu tetugaana omuwalimu kusomesa mu mbeera ze zonna z'alina, naye obuzibu buli kwambalira masala. Nsambulira waava kwambalira masairu. Olwamukaga tulusiba terusibakanyolagana. Tolinawo aya n'emu, tolina hadithi, onodda mu doyidoyi n'osanga nga ayogera ku nsonga ennene mu busiraamu naye nga talina kyeyesembesa mu Qur'an wadde mu hadithi, wabula nga yeetooloolera gataliiko enfuufu, n'ayogera ku bya firimu awo, n'ayogera byali mu katale ekibuye, n'ayogera mu byali mu makani byasanze ku siteegi y'ababoodabooda, n'agattagatta ebyo n'anyumya abakomboozi. Ebyo abantu bavudde eri yonna alese basambi ba mipiira bavudde mu katale, bavudde mu siteegi za boodabooda bajje bawulire ku bigambo bya Allah n'omubaka, ate atuzizayo ku siteegi ya boodabooda gye twavudde, atuzizayo ku TV gye twalese nga tugijjeeko eka. Bwe kibanga kusomesa bagasa erimu ya miteeko eki ebiri, waliwo erimu targhib wa tarhib.
yeriweeyo irimu yokagazisa abantu eddiini nobakyayisa amazambi wallahi muve ku riba muve ku bwenzi Sheikh Omar Bakari musomesa waffe bulungi nnyo Allah mutukumire mulayinye ya targhib wa tarhib malaika Mungu ajababya ne ilmu almasail irimu ekwatagana noga nti oyo mukafiri ate ndoza imam neri gyogambye gise irimu targhib wa tarhib yote yetagayo Qur'ani yo yetaaga nayo yetaaga naye tuyinza okugamba nti kale awo aya 3 tugendera awo naye irimu y'okugattulula kino nekiri n'okutukoga nti oyo mukafiri eyo wa muliro ebyo tebiyingirwamu illa al-ulama al-ajilla. Omutego gwa ilimu ogwokubiri gutuwadde. Omutego gwokubiri ilmu al-masail. Ilmu al-masail. Ilmu at-targhib wa tarhib ne ilmu al-masail. Eyo yo eyingirwamu batunulidde bitabo atunudde nawo ng'asobola okustahdara ayatul qur'aniyya nga tuddawo najjukira aya erimu Kahfi erimu Araf erimu Bakara erimu Qasas najjukira hadith eri mu mulyango guno eri mu mulyango guli eri mu mulyango guno olite naye ekitali ekyo bira mu bino ebyaffe yagazisa abantu okujja ku masjid yagazisa abantu okujja okusala jamaa mu layini eyo kinalla kyeyali atwewaza wala takufu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula kyekyo nno ekyo kisinga biri byonna singa tukubuuza bya medicine obiddamu nfune zambi nze wasiba bisomo bimanyi kati kino ekizimbe kwe tutudde waggulu bakuleetera engineer waakyo civil engineer oba mechanical engineer wabisoma maaso ga lanvunaana ofuna omusango kubanga ogenda kuwabya ogenda kutomeza ogenda kutta olwo ekibanga n'ebyedduniya bino nti civil nze ndi mechanical engineer nga tewabisoma ofuna omusango buti ate biri haqaiqu ebya Allah mazima kubanga ebya Allah gumazima meerere kituufu ate gakyuka tweyanziza mu byenjize imaamu eddiini eno kitegeeza nti yakusoma ndowooza tovunaanwa abantu baga nti simanyi kyemumbuuzizza etikaafu sibimanyi man qaala la abamanyi batugamba nti boga nti bakubuza ekibuzo ky'eddiini noga nti simanyi oba ofuse mufuti Allahu akbar oyo tebu ansa kyemufula mufuti anti ayogedde ekituufu kyekimufula mufuti ayogedde ansa entuufu kyekimufula mufuti okusinga otuwa enfu n'obula n'obuza omwami Imran abuuza nti nsobola okukolera omwana wange aqiiqa nga ndi bunaayira omwana ali Uganda bwe kiba kisoboka kikolwa kitya kyo kikirizibwa tewali buzibu omuntu okusinziira Saudi gyali akolerewo owekannabulemu omwana we aqiiqa tewali buzibu nibagikolera eri gyali ayinza okusalira eri embuzi z'abaana nga abaana bali eno oba nabiweza ne bakolera eno nga ye ali eri byonna bikkirizibwa era aqiiqa kusala nsobola okwebaza Allah tuwa mwana ennyama tukigabamu emiteeko 3 basi abanaku tulyake fakulu minha wa at'imu alqani'a wal mu'tar fa idha wajabat junubuha fakulu minha wa at'imu alqani'a wal mu'tar bitumula okusala tulyeke wako omuteeko gw'okulya tuweeka abali mu mbeera embi abanaku khalas aqiiqa ngewedde watya imaamu nga tuli bangi omwana gwe nsalidde muwala obusobozi bwennyinawo ng'akabuzi naffe tekatumala nakutumala abawaka bwe kataweza ntekwa kajjamu miteeko 3 naye kaba katini katya nga kilo 5 emiteeko 3 gyegikubirizibwa egiri mu sunna mumugule ennyama endala mwongereko mugule ennyama endala mwongereko yene yaqiiqa musooke mugiteekemu emiteeko 3 aqiiqa miteeko 3 alhamdulillah amiin ya rabbi saballa ayongere otubangula mu ddiini Allah atuwa okuteeka mu nkola buli kyatwagaza ya rabbi Allahumma amin ya rabbi imaamu ina akagambo kotusibirira konna naddala ku lwokutaano olwaleero olwokutaano olwokuba nti tulina salatul jumaa yitiza okusabya omubaka Muhammad sallallahu alayhi wasallama ku lunaku nga luno sunna y'okusoma suratul kahfi
nayo yandibadde ebeerawo okusoma suratu al-Kahfi kubanga tutuna gye tulaga tuli awo tulize entambiza irimu olwetyo tuli mu kafiyu tuli mu lockdown tuli mu covid ibo mubyawula mutya byonna ebyo bwekimanyi nti omwana dama byawula ebya covid lockdown ne kafiyu byonna definitions azirina naye nga suratul Kahfi ebyaffe ebyeddiini bimulimu okutaggulula suratul Kahfi ne suratul Qaf nga yaloza zonna ireegi falak alaq buzibu babugudde alhamdulillah. Omwami Walugembe Hassan agamba nti singa omwana ajja mu maaso gange nga mbadde ensaala naddala nga ngenda ku sujuudu najja omwana annyimirira mu maaso awo mutima gwange ne nfiiringa nga avunamidde omwana ono yaba shiriki. Ekisooka muleke tomugobaawo togobanga bubaana bwo bato nga osaala baleke oba batudde ku bigere oba batudde wovunnama noonye ewalala wovunnama tobakwatako tulaba oba yebaseewo gwevunname noonye ewalala tomusindika eri tomugobaawo muleke ye talina buzibu na swalayo waba atuddewo n'ovunnama tekirina buzibu naye oba atudde mu maaso go n'ovunnama oba tovunnamira ye innama al a'malu binniyaati ekiri mu nniyayo kimanyi naye okubirizibwa obutagoba bwana bo mukafo wosaalira kibawe ekifaananyi balina bye bayiga bingi ate bwe bajja okuzannyirako ng'osaala baleke bazannye olw'ensonga nti ye mu buto action ezo zetukola mu swala alabanga gwazannya neyagala yitabe muki mukazannyaako naye yeewuube naawe ekyo kimu ekyokusatu nabbi sallallahu alaihi wasallam yakolanga ku baana be abazzukulu Hassan ne Hussein ne Umama yajjanga nabo ng'asaaza ne bazannya ne batula ku nsingo ne bakisika amatu naye nga gwe basika omumanya ebbeeyi Allahu akbar kitonde kya Allah ekisinga ebbeeyi naye teyabagaananga ate nno nga ye imaamu Abi Hurayra atunyumiza lumu bwala okusujuudu nga omulongo atudde ku nsingo ya nabbi nga nabbi atya okuba takbiira omulongo ajja gweri kati Abi Hurayra n'alowooza musajja mukulu afudde sujuudu ng'ewange afunye obuzibu naye omanyi emyaka egyo egigenzegenze Abi Hurayra n'asitula omutwe n'alingizaayo alabe ki ekigenda mu maaso bwe yalaba nga baana be batudde ku mukulu n'addawo wansi era nakyo mulimu ekyokuyiga ekirala wewekengera mu swala okkiza okwetegereza yali yeekengedde omutima gumutereere era omuto bwe yamala okuzannya era avuga mbalaasi akutte matu g'omukulu gasika ye mbalaasi yamala okuvuga embalaasi ye n'agivaako oli n'akuba takbiira kyakuyiga ki ekirala ekiri awo tokuluusanya mwana ng'oli mu ssala n'amusindika eri bwamutawanya nga asaala walife abaakendeeza ku ngoye wekanga oluyi lw'omwambali abo bategeera bungi sunna sebo Allah tubitegeera sunna aho wenyini nze imaamu nzikirizibwa okulinda ku musaazi ono gwe mpulidde ayingidde masjidi muko nga tukutamye muweeyo akadde atwegatteko okiwulira mulinde bwekiba nga akadde tikakose bano muweeyo ajje basange ku rukuu asobole okufuna omukisa ogusanga eraaka naddala singa oba omuwulidde nga naye akulaze essayini nti akulinamu obwetaavu okusanga ngaakulaze essayini salaamu alaikum omulinda mukko nakwegattako nze omusaazi wano nga nakayingira nsobola okukutama nentambulira mu kutama nga bwenegatta ku layini bwekiba nga tewasukkawo steps nyingi 3 naye bwe ziba nga steps zisukka mu 3 5 6 nedda eswala ngiyingire bwe mba ndi kumpimpi ne layini soke ngiyingire ngende ku mavivi hadithi weeri yali asaaza sallallahu alaihi wasallam niwajja omwami kati n'alengera nga wanaatambulira atuuke wali layini bajja kuba bakutambula okuse n'akuba takbiira n'ayingira eswala naye ye teyatambula n'abeerawo kubanga abasaaza bala bali bakyajja layini zijjula ne zimusanga eswala bwe yaggwa n'abuuza sallallahu alaihi wasallam man rakaa duna saf ani yagenze ku rukuu nga tasimbye mu layini tannatuka mu layini qaala ana omwami oli nagaa nti yenze nabi namugamba sallallahu alaihi wasallam zaadaka llahu hirisan wala taud allah akwongere okululunkanira eridiini okululunkanira ebirungi naye tokiddangamu lwaki ono yamugaana wakati we ne layini wali wala
kye kyamulemesa ndowooza okuseetuuka ng'ajja kuseetuka kutuukayo naye bw'obanga oliwo ekigere kimu bibiri sooka ogende ku rukuu osome ebyawo bwanaga nti sami allahu liman hamida amaze okufuna eraka otambule ekigere kimu bibiri ogatte kulayo alhamdulillah tekirina buzibu ekyo amina omukyala Aisha Namubiru agasinga omuntu annakuwaliza mu Ramadani nekinvirako okukaaba kitaataaganya okusiba kwangwe okw'olunaku olwo oba okukaaba tekulina kakwati na kusibulula muntu okukaaba ovaamu amaziga tekirina kakwate na kusibulula muntu eseba waliwo ebintu ebimu abantu balowooza nti bisibulula naye nga tebisibulula ng'okulya nga weerabidde ng'okunywa nga weerabidde tebisibulula nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam man akala aw shariba wa huwa sa'im falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu rawahu al-Bukhari wa Muslim omuntu alya n'anywa nga yasiibye nga yeerabidde man nasiya fa akala aw shariba weerabira n'alya n'anywa ng'ate yasiibye agende mu maaso n'okusiiba talina buzibu kubanga fainama at'amahu Allah wa saqahu Allah yabamunyweseza era yabamuliisizza ayongeddeko anneetondedde annakuwazza oli ekituufu nennemu okumusonyiwa kiina akabuuza kekireeta kukusiba kwange era ono okusiba kwe tekukosebwa ye nnakuwazza nedda omuntu okunakuwaza omuntu kimuleetere n'okukaaba alina okukosebwa obala manzaani kuba sire manzaani alina okufuna wabanga anakuwazza ng'alyazaamaanyiza alina okukosebwa kimukosa era afunamu omusango wa Allah tabaraka wa taala naye ate gwe tukkiriza okusonyiwa kubanga Allah ganti wa intaafu aqrabu litaqwa okusonyiwa kyekiri okumpi n'okutya Allah sonyiwa Allah atuwa okusonyiwagana ya rabbi omukyala irhamu man fi lardi yarhamukum man fi ssama natugamba Allah mu hadithi al-Qudusi musaasire ebiri mu nsi ebitonde bibasobya mu bisaasire n'oyo ali mu ggulu ajja kubasaasira nammwe ye Allah tabaraka wa taala sabala atusaasire naffe Allah atuwa okusonyiwa abatusobya omukyala Asima ndowooza alabika be bakhaddaama aga nti wetufunira wuzu biyige bizimba obulungi nga toyina wabweru waabyo woyinza kufunira wuzu batuga nti ekiseera kyomala ng'oli muka baitul haya toyogererayo linnya lya Allah ebigambo bitandika okufuna wuzu bye tusoma mbikole ntya abisomera ku dduwa eyingirayo abisomera ku dduwa ng'ayingirayo dduwa eri eyingirayo bisimillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith asome zonna lumu ayingire omwami asiimwe Ishaq aga nti singa mba nasiibye nentunulira omukyala yenna ebirowoozo byange ne biddukira wala era nenfuna ne feelings ne simunyega naye nze nga mmanyi kyempulira munda era ne wentudde nga sisobola kusitukawo olw'embeera Sheikh mba nsibulukuse nedda batasibulukuse okujjako singa bavaamu amazzi agazaala amazzi agakola omwana bwe gamuvaamu okusiba kuba kufudde Imam tusaba oyongera otutaggululiramu amazzi galimu emiteeko singa abaako agamuvuddemu waliwo agasobola okuvaamu amalala asobola okuvaamu almadhiyu amazzi ago gava mu mwami ng'alowoozeza ku by'omukwano ebitundu bye ne bisitrekinga olw'amazzi agamuvaamu matondo olimu babiri ago tegatta kusiiba wabula gatta wuzu ku muntu n'olugoye gatonye olugoye tetulusaliramu naffe ababadde ne wuzu waba tewakyali tukyusa engoye netuddamu netufuna ne wuzu naye ate lwakuba tulisula gafiiringa agaago wabula bw'olabanga nga stretchinze tusala nga tukebedde pantisizo ezikebere niwe baba wakazi obanga walinga ewa sirive n'ey'ekikumi wamasamasa naye ate gano agazaala go tegayinza kumala gavaamu kubanga go gakwalaatinga gakutegeeza nti nzijja gafujjo gamaanyi tegamala gakuvaamu gatyo kati go ago we gabeerawo okusiba kuba kufudde
nitegenza kumala gabawo gatyo ng'otudde mu bantu naye ndowooza Imam tusaba kyo kino kikulwanduza nakyo si kirungi ekyamaaso okulemera kwa Hajjati nakyo oba Hajjati bajjati batugambireko ku nnyambala oboolyawo yesika amaaso ga kiri haramu nikijja kitanga shaitaani mwatugamba timulamanzani ziba nsibe mu hadithi emu nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam ng'eggwako wasufirati shayatin ne sitaani yonna bateeka ku mpingo naye waliera abantu abamu nga ye yayingira dde ebyobwononefu oba shaitaani weeri bateriwo tayimitebe aba agirina waliwo abaana Adamu nga mukama we wali taliwo emirimu gitambula nga ye yapaakinga eyo mukama we wali wataliwo emirimu gitambula teri kiyimirira kati wa shaitaani weeri bateriiwo ye ajja kukola abo we bali ekiko ekyo abambala bano n'amaaso Imam ennyambala y'abakyala n'amaaso ndowooza yituleetera kalunsambulira ali ku maaso si nnyambala anti ennyambala eriko kalunsambulira naye singa amaaso gavaayo ennyambala eba efudde oba tekyalina makulu naye amaaso galiko obuzibu era nabbi Allah atugamba mu Qur'an qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum yogera ensonga ezi gamba bakkiriza bakkakkanya amaaso gaabwe ganakkakkana nebiri ebitundu bijja kukakkana amaaso gano gakkakkana wansi nebiri ebitundu bikkakkana ne bwe gabeera mu bbanga bwe gati gatunudde bwe gati n'ebitundu bye bijja okutunula bwe biti olwo nno okubijja mu layini biba bizibu nnyo kati noono tumugamba munnaffe kubala manzaani oba sira manzaani akkakkanya amaaso ate bwe yamala okugamba abaami n'akyukira ne bali waqul lilmu'minaati yaghudna min absarihinna wa yahfadna furujahunna naba amaaso gabatawanya Allahu akbar mbwe omwami n'ayitaawo omukyala naggwamu gaba kubanga tegabatawanya teyandibanyize naye nabo bagambye n'abaami n'abakyala nabo bakakkanye amaaso gaabwe baleke gatwalira mu ngalo bwe gakkakkana osobola okukuma ebifo biri kati amaaso gano tegatawanya ebifo biri gegaweereza obubaka nti eno tulina bye tulabye amaaso gatawanya ebifo biri tugasikeyo gadde wano biki musiramu Imam bye tuyinza okwekwataku amaaso gano gakkakkanya ogakuuma ekisookera ddala esaba okusaba Allah akitwanguyize ekyokubiri adamu al ikhtilaf obutabira nnyo mu bifo by'abakyala n'omukyala bw'atyo n'omukyala butabitaba nnyo mu baami osanga omwana wa buwala yeesimbye mu bavubuka byoma nyumya ne banoba olupira nabaziniramu ako nti ate ono munnaffe talina muwadde ensonyi talina muwadde ensa ekyokusatu okubanga weegendereza mu bifo wogenda otuula ekyokubiri kuyinza okutudde mu restauranti naye nga gyofeesinze wali bakyala so nga tewaliwo akatebe akalala nga wakatulamu ate obakubye mu ggwongo tula mukali kyusa ekifo oba waliwo akatebe akatunudde ku kisenge oba otulako akatunudde ku kisenge eddiini no nga sibu yakutenkanya anaatuusa eddiini eringa lyala analituusa nga liri mu ngalo muno nga lyokya talisitudde tutitenkanya lemyuka ogwa otambule nalyo mpaka kati ebyo byonna takisi eyimiridde obatwala entebe batwala okuteeka badde obubi takisi ndala zijja bakulwanya na bulwanyi ogireke genda mweddako ne boda bamututulako babiri nedda endala eriko wakikandamuze ebigere ejja eriko mukyala yokuza gyajogenda eyo gireke funa eriko omusajja munno kale busente bwaffe bwakwekola kibutumala bulungi funa eriko omusajja munno bweba eriko omukyala gireke naye ate abasinga alinda eriko omukyala wangi yayagala era bwagitulako amanyi wagamba oba tutuuka ddi oba tutuuka lwakumeka nsina buzibu zemazi ekyokosa Imam tekiyinza tuyambayambako kukuza amaaso gano ate ekinabi kyeyakiyatugamba hadithi ya mashara shababu man istata minkum albaa falyatazawwaj abavuka ba eno abanga afunye obusobozi awase fa innahu aghaddu lilbasar fa innahu ahsan lilfaraj wa aghaddu lilbasar kikakkanya amaaso n'okubanga kikuuma ebifo byaffe nga bikkakkamu okuwasa kuleeta ebifo byokuba nga bikkakkana tweyanza nnyo tweyanzega Imam omukyala Nantayi Hamida aga nti mu kisiibo mno mwe tuli abaana bali waka abaana batukyankalanya
okukakalanga nkuta omuggo musabudde omwana gwenkuba yasiibye imaamu namulwa ntya ogunjula abato tekina buzibu mulamanzaani netali lamanzaani ogunjula abaana atubabonerezaamu kikubirizibwa naye lwakuba tosukka kiboko 10 fi ramadan wa fi ghairi ramadan mwezi gwa lamanzaani netali lamanzaani kuba nabbi yatugamba sallallahu alaihi wasallam la yujuladu fawqa 10 min aswati illa fi haddi min hududillah tokkirizibwa kubonereza kusukka kiboko 10 okujjako omugali amateeka Allah ge yateekawo nga ag'omwezi akuwa kiboko 10 nga atemeredde kiboko 8 nga amyedde omwenge kiboko 8 naye bino yasize sowaani kamutumya amazzi n'adda mu kapiira tolina kusukka kiboko 10 ate akkirizibwa okusukka 10 ali mu ta'zir nga ye imam oba qadi oba mufti oli yabalabye nga byetagisiza okusukka ku 10 naye abasigadde waka ayasize sowaani tosukka 10 naye ayisize sowaani imaamu ono afune 10 ye oba tusinzire ku anti ayinza okuba ezasanyula obugayavu ekyokubiri ndeese kyakwasa sowaani gyemisango egibeera ennyo waka naye kyentegeeza obusangosanga obubiri waka okiwa ku bubiri busatu bumala ate oba bonereza tokuba gunjula bonereza gunjula naye tokuba kubanga omusota gwe bakuba okubuulirira imaamu kimu ku bitegeezo gunjula ate ne mbawarabu otuka mbawarabu otibakubirako ddala bakikola batya nali kati omwana ono osobola omuyita mu buntu bungi tuyinza okuba nga mugendako ko kafe javasi n'abaana bo kuga nti kati oyakoze omusango bwe guti tajja kgenda nemumulekawo ne mutwala bali okimanyi kiyinza okuzitowa okusinga oba ogunjudde ne nabo bano banne baba balugendeddemu oba aleta bukabalagala bwaffe kuga nti amina yakola bwati kusowaanize wakaasa agwe leero nedda era kabalagalayo yiino ogiraba n'ogirya oba n'ogiwa munne ate okwo okugunjula okimanyi nti ate amaziga agali awo okusinga n'emiggo kituufu alhamdulillah engunjula erimu bintu bingi Afrika tumanyi muggo gwokka muggo otuuka ebuwarabu omwana bakwasa obwana myaka 6 mu Quran nga tewali muggo noga nti bano abakola atya baagala omuzannyo bali stubborn naye nga bakwata mpulira kagundi enjogera yabannaluzungu suula omuggo simanyi oyo noona omwana simanyi balina bakyogera ya luzungu naye si yabeeru yafirika ate bakuba kiboko 3 2 5 taata akuba omwana ngoza majje okuza bagudde ku opposition tonzijukiza gye twasomera bazasiza amasomo dolowa baziguddemu zimenyisa enzigi imaamu tonzijukiza lugo fetwasomera mu barakisi la ilaha illallah omuggo gwali mu masomero g'eddiini tewali bwetaavu bakuba bwongo buno allah tusaasire era omwana omuto oyo mwangu okuzanyira ku bwongo sheekh wange sheekh Muhammad Sekadde yaŋŋamba nti omwana abazza mu musango mugeri nina kuba kiboko 10 naye siza leero musirike ekyo kimukumira mu life okuba nti nkyalinayo amabanja amakadde ngende nyongereko talyayo amalala nga bwera 20 ate nkyalinayo 10 osobola mukumira obukumizaawo naye ffe waffe nga wasanze taata nga kuba omwana olowooza nti bagenda kumutta oba agenda mutwalako ntebe ye nti ayagala kumulemesa kumutwalako buyinza ebyo si bituufu ffe gye twasomera primary olunaku ne luziba nga bakubye ekibooko 10 ng'oyinza simanyi nalwebaza lwoyinza kwebazala naye nga kusomero tewasiibye mwe mwali abangu ola nakati temuli bangu baali tebayinza butabakuba saidi zombi ndozabuli nomutigumya edduniya ani atigumyani katuveeyo eyo omukyala abuuza erinnya lya mukyala Namukwaya aga nti brother we yere okwerooterera emisana wabula agenda okuzuuka nga talina kimuvuddemu kyonna okusiiba ku lunaku lufu oba akyaluyina oyaba teyereteredde okwerooterera wabaawo obuufu wabaawo yali abanga agenda okwerooterera nekitayitamu niye okwerooterera wabaawo embeera emuvaamu okwerooterera tekina kikikosa kusiiba kubanga tekiri mu buyinza bwo tekiri mu puroguramu zizo era tekiri mu nteekateekayo wabula okwerooterera puroguramu ejja buzzi
ate okwerutira kirungi kuba tali bafumbo kirungi kubanga Allah yakiteerawo abatali bafumbo okendeeza ku mukwano bwema kujjula nnyo bwe gujjula ennyo gujja kutusula mu nsobe emuntata kati Allah bagukendeezaako gusobola okuba nga kontrolingibwa gusobola okukontrolinga si kibi. Alhamdulillah. Omukyala abuuza nti singa ngwa mu zambi ettono oba eddene nenkola tawuba ng'essaawa 6 tezinnaggwayo batuga nti bamalayika bakusonyiwa ne batawandiika. Mbuuza tebawandiika matono gokka oba n'amanene tebagawandiika? Bo bamalayika naam bawandiika buli kimu. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Tiri kikufuma mu kamwa mu bigambo mu bikolwa okujjako nga kiriko ba supervisors abatasubwa abatatanwa nti ono yadda ino kiwandiika ate ono yakiwandiise. Naye ye Allah tabaraka wa taala akusonyiwa bo bano babiwandiika naye Allah erina akusonyiwa naye bo bawandiika buwandiisi. Essaawa 6 zino bazitusomesaako nti malayika okuwandiikako ezambi si woolikoledde nti webalikuwandiikirako. Hadithi sigimanyi yadde nange nagiwulirako. Ngiwulira buwulizi. Nawe wagiwulirako? Ngiwulira buwulizi naye mu bitabo byogera ku tawuba sinagisizinkana sinza gyesembesa. Omukyala Firdausi yeebaza nnyo empeereza y'ekitongole Thuraya Islam Media. Nabuuza nti Imam Kyeyune watusomesa ku muntu obutalya haramu n'otuwa n'ekyokulabirako ku nsonga eyo mu baatusooka. Kakati ffe abalya mu b'eŋŋanda zaffe nga tetutegedde bwa haramu na bwa halaali bw'ebyo gye bakolera tulamulwa tutya oba otuwa magezi ki? Wannu bil mu'minina khair. Nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam abakkiriza mubalowoleze ekirungi ebiri mu b'eŋŋanda zo. Wabula bitwogera ku ebintu ebisangibwa mu bifo nga bimanyi kubanga ekisooka owa muganda wo oba olyayo teba saddaaka. Bw'oba olya ogenze owa muganda wo okulya teba zaka teba saddaaka. Naye bino bitugamba ebijja ku muzikiti ezo ziba saddaaka z'abantu na zaka z'abantu. Owa muganda wo oba olyayo birabo byotegekedde omugenyi waabwe owooluganda lwabwe ebyo tebirina buzibu. Mwami Ismail tulina omugisha abuuza nsobola okunywegera not a deep kiss mukyala wange mu kisiibo ne bwe mba siina kigendererwa kisukkaawo? Bwe baamubuuza sallallahu alaihi wasallam baabuuza bali babiri omu yajja nga nabbi alina waatudde sallallahu alaihi wasallam ne basahaba bamu. Omwami huno amubuuza nti uqabbilu wa ana saimun ya rasulallah sallallahu alaihi wasallam. Eri musajja mukulu muzeeyi nzikizibwa okunywegera nga nasiibye. Nabbi n'amugamba nti naam okkirizibwa. N'agenda wayita akaseera ne wajja omuvubuka n'abuuza ekibuuzo kye kimu. Nabbi n'amugamba nti la tokkirizibwa kunywegera naye n'agenda. Kakati bano abaali wano nga balina ansa bbiri ne bibasobera oli yamukkiriza n'amugaanya n'abagamba nti li anna sheikha yamuliku nafsahu. Nakkiriza omukadde kubanga ye asobola okwekontrolinga yalaba dda aludde mu byabakyala saate ono omuto ne mugaana ayinza obuteefuga n'asukkawo. Kati hadithi neeraga nga bw'obanga onoosobola okuba nga omukadde ne muneeyisa ng'osobola okontrolinga kikkirizibwa tekirina buzibu. Naye obanga tojja kusobola kontrolinga kyesambire ddala nga nabbi bwe yagamba nti la tokkirizibwa kunywegera. Omwami Nsereko Abu Hashim Idris aga nti nzikirizibwa okuŋŋaanya zakatul fitiri y'abaganda bange abakolamu oba bakolamu byebi abakolamu ne tugigabira sitiri baganda baffe abatalina bulungi era zakatul fitiri etandika ddi? Ekyategeeza abakolamu eyo ngombo mpya etegeeza balina ku ssente. Zakatul fitiri zimu ku ibaada eziyingirawo ezijja mu Ramadani ng'eggwako mu 10 erisembayo nga etikaafu, zakatul fitiri, laylatul qadiri. Ezo ibaada zijja kujja nga mu nnaku 10 ezisembayo mu Ramadani. Zakatul fitiri nze bulijjo ngimanyi ku Yidi ate mpulira ogamba nnaku 10. Nedda ku Yidi kuba ina ebizibu nga ssente azifunye leeti naye bwe zibaawo sasula nga bukyali tukhraju qabla al-Eid bi yawmayn aw yawm. Eno okufuluma nga Yidi tennabaawo nga waliwo lunaku lumu babiri
esobola okutuuka mu bannyiniyo gyeraga nabo kibawa obudde bafuna obudde obugula kye banaalya kye banaanywa mukadde. Kati bw'obanga agenda gituusa mu banaku kubanga zakatul fitiri ekigendererwa idkhalu surur fi buyuti lmasakin, okuyingiza essanyu mu maka g'abeetaavu. Bw'obanga bagenda ojjiwa abeetaavu tewali buzibu. Ani avunaanye ovanaanu okuŋŋaanya zaka eno? Nze omuwi waayo ngitwalire omwetaavu mawejje zaka saddaaka oba ngitwale wa imaamu? Zaka saddaaka abakulembeze b'obusiraamu bonna, mufti, qadhi, imaamu, amir bagikwata. Gye tuba tugitwala ku lwaki balina kapasiti ey'okumanya abanaku n'abeetaavu n'emitendera gy'abeetaavu ndowooza kuba gwe wandi wamawejje ng'ate yali yaddeko ku. Era si kirungi gw'atali imaamu oba qadhi oba mufti kugaba zakatul fitiri. Ku lwaki oyinza okulaba omuntu mu muzikiti ng'ayambadde bubi naye ng'ate yali obulungi, ate mulaba ayambadde obulungi nkola y'abalaala abo waffe erya ntondo osanga omusajja nga n'empale ku maviivi yayulika naye nga alina ente bisatu. Allahu akbar. Maviivi gali kungulu, ayambadde ekikooti ekimubigumya, amanye empewo nnyingi naye nga kyaggwawo dda kyonna nesesebwa tebakigololangako, kuno kwonna bwewetera omukono weevunze naye nga alina ente 6. Kati omuwaaki oyo ibwati wayagala okubeera obulamu. Kati ate ffe eno oli bwafaanana bw'atyo zaka wekanga yonna kati ate ye imaamu yaba abamanyi nti wadde yayambadde bw'atyo mugagga muvundu ate ono wadde anyiridde mbwambi mwetaavu muzibu. Kati singa buli mwakwata ku muzikiti w'abeera n'akwata zakatul fitiri n'agigaba, eyinza okugenda ku muntu ogwo asingawo okulabika obubi ate wala ne batafuna. So imaamu ajja kumanya nti ono yafunye ono tannafuna, ono yafunye ono tannafuna. Alhamdulillah. Nzikirizibwa zakatul fitiri eyo giwa ab'eŋŋanda zange. Bwe kiba nga beetaavu kiba kikulu nnyo oba okoze bibiri, sadakan wasila, oba okoze ibaada bbiri ey'okuyimba Oluganda n'okusaddaaka. Omwami Ismail Luwaga mbuuza bwe mba simanyi kusoma Arabic ne mpuliriza Quran yonna from the start to the end nfunamu ntya? Ogwo mulimu mulungi, okuwuliriza Quran Karim mulimu mulungi, naye okuwuliriza so si kuwulira. Kubanga awuliriza si kuwulira. Byawukana bitya? Anti asobola okuba nga atudde awo ali ku kompyuta alina by'atayipinga akula n'esoma yalowooza mbu awuliriza, bwe yaba awulira buwulizi. Alina kuba nga atudde nga talina kyakola, ebirowoozo byonna biri ku Quran Karim, oyo yaba awuliriza. Ogwo mulimu mulungi, naye tetujja mugamba gwekuumirako nga bwakola n'enteekateeka ey'ogiyiga. Nga bwakola n'enteekateeka ey'ogiyiga ekyo tujja kimuwaayo akabanga katono naye alina okuyiga okwerwanako. Saballa atuwa okwerwanako naddala mu Quran. Omukyala Hidaya yadde yawandiise Yudaya, mukyala Hidaya Nantege abuuza nti singa ffenna tuba bakyala tusaala ffenna tuli bakyala nga kuliko tukulembera ate nga naye mukyala tuvunamira kumu ne tukutamira kumu oba tumulindako nga bwe kibeera ku basajja nga musajja yatusaza? Kirina kubeera nga otubeera ku musajja, kirina kubeera nga atubeera ku musajja alina obasooka kubanga yaduumira bakuba takbiira nga naffe tuuka tukuba sami Allahu liman hamida, naffe tuuka tugenda ku sami Allahu liman hamida. Singa nayokana n'omwami olw'ensonga nga yali ya ddiini, kale singa ekibuuza tannakikola, omwami yali munyi wa mwenge, yali tayagala kusaala, ne mmwerekereza wabula mu kumweyambulula ne muwa amahale ge nga muddiza n'agagaana, nzikirizibwa okukola nnika endala. Mwami mulala okompoowa. Omwami yali tasaala nga anywa n'omwenge, yandibe tavaayo. Mukyala gyali yandooza n'awalirizibwa okuvaayo. Yandibe tavaayo. Ekisooka Imam omukyala takkirizibwa kwawukana na mwami we lwa nsonga ya mwenge, butasaala aganye okendeza engoye. Anti kakati Allah ayagala basaala, si bwe kiri? Kituufu. Bw'avaayo ng'oli asaala amwagazise, era kyekimu n'omwami. Omwami okugaa nti omukazi ngenda mugoba tasaala, omukazi tayambala hijaabu, bw'ona omugoba ng'ayambala hijaabu si kyangu, bw'ona omugoba ng'asaala si kyangu. Yigiriza muyigirize nga omusirako mu layiri nkiwa ebbanga kiimaamu myaka nga 11 n'aba nkyalina ayinza okumpoowa.
akuwa si ekikulu kuba okuwa si ekikulu mpulira wabula omuddu ono kulongooka naye awona omuliro kyekikulu naye omusabira oyina ke watujjukiza mabegako eri nti emirundi egisinga neneefuna eba yatuleetera ogwambiri kuba kati mbadde ngenda okuzzaako era ogenda okutunulira nga we yali amufuna teyafa nnyo ku mwami ebyeddiini teyabitunulira ate najja bitunula nga amaze kutubuuka era n'abaami abamu beebo omwana omuwala amusanze mu saaluuni ayambala buntuntu bwe akola ku bantu agenza omugamba nga ye masituula agenze kantwale nja muyigiriza esswala atuusa eri bimulemi ate mbayagala omugoba gwe wamukimanyi eri gye yali mu bintu kakati tumukolako wampola omwagazisa omusomesa mpola mpola nga wetumusabira ekyo kimu ekyokubiri omwami okuba nti yamuddiza amahali n'agagaana si tteeka mbu alina ogakkiriza era bagagaana kitegeeza mbu okweyambula kuganye kuba kugenda mu maaso wadde agagaanye era si nti gwina kutuula awo olinde bwalizikkiriza era nga olaba netalaka omukyala bamuwatalaka nga tayagala mukazi wadde kuga nti yaganye mukyala namuwatalaka n'agigaana baba bamuwadde kalaasi bakiwedde kati ye omukyala agende mu maaso bw'abanga yatuukiriza obukwakkulizo bw'okweyambulula bw'aba yabutuukiriza oyina nakuobukwakulizo nga ku lwaki nedda sebalimanyi nti nkera bukeezi ku makya nga nkwata nsawo yange baana bange mwambale edda ya mwezi mulamba ani omukyala oyo nga yeyambulidde omwami edda bulijjo tumanye nti mwami yagituuza omukyala omukyala yenna buli waba ava mu bufumbo mu mbeera zaabubi bonna alina edda olaba n'afiiriddwa omwami naye agiyina imamu idda kyeki edda lyebbanga omukyala lyatuula nga amaliriza obufumbo obukadde alabe nti si muzito then we liggwako atandika okweteekerateekera obufumbo bupya bw'anaaba bufunye omukyala takkirizibwa kuva mu bufumbo bwonna nga talina edda gy'atudde oba omwami afudde oba afunye talaka oba yeyambuludde oba tubusazizaamu ne mu kubusazaamu era waliwo edda lwakuba zaawukana entuula wala nti jatatulira wano wa mwami nga jagitulira waabwe naye zonna waliwo edda lwaki olwokuba nti omwami ono bw'aba n'omukyala we babeera emirundi mingi mu nsi sitimu eyo mundala gyeyatukola gye tutamanyi biriyo amazzi gano gasigalamu obuufu gasigalayo mangi kati baagala sooka afune heivu era ey'omwezi baganaazemu gafulume naye singa aveewo n'agenda ewooli emikisa gy'okuzala akaana nkafanaseeka kiti eri yeyava giri waggulu kubanga muba mukyalimu obuufu bwaba kyabukyalimu naye heivu bwe zijja kiti bamunaazaamu yenna n'afuluma n'atandikira awe wamawejje ne gujja bagira kati edda kikulu nnyo eyeyambuludde yenna keso ya okweyambulula okwasooka hulun eyasookera ddala mu busiraamu yeewuunyisa mpulira omukyala weta Jamila omuwala w'omunanfuusi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul kanga omwana omuwala nedda Abdullahi ibn Ubay ibn Salul yayina ate omwana munnaddiini mumu era n'omulezi amutanga Abdallah yamutumalira yennyini ne Jamila yali mukyala mubalagavu n'afumbira Thabit ibn Qais nga Thabit ibn Qais damima al-khilqa mubi damima al-hiqa yali yakula bubi ekyokubiri nga aswadun lawnu yajja atya okumufumbirwa kuba bino ndowooza tiyabifuuka bufuusi naye nti abawala abato abamu kagenda okuzibula nga kafumbo kwetegereza nga teyandibadde sesotono n'agaana kati bw'agaana ng'ayagala kweyambulula mukyala Jamila yagamba nti ya Rasulallah Thabit ibn Qais mukwano gwo yali musajja muzira mulwanyi na mige Thabit ibn Qais yali musajja wa ddiini ow'empisa nga ne basiniya sahaba bamu ekitiibwa Abubakar Umar Uthman nga bamutya radiyallahu anhu era min al-mubashirina bil janna al-ashar eri yafuna dejjana Allahu akbar Thabit ibn Qais radiyallahu anhu era nawulya Sheikh Fawzan ng'agamba nti okumanya ebintu by'ejjana bikwewuunyisa ng'abantu bamulaba nti akula bubi naye nga Allah amwagala olwagala otagambika ejjana ye yagimuwadde wakati mu nfaanana eyo abantu gye mwenyinyala
era naga nti Jamila naga nti lawula makhafata Allah bakubanga sitya Allah la basaqutuhu fi wajhihi nandibadde nga bajje wange mwandirira amalusu kyotegeeza okujja eri omukyalo ekimanyi nandibadde mwandirira saagala mutunako naye la uibuhu fi dinihi wala khulqihi talina akamogo mu ddiini nampisa ebyo mulungi naye nti okuyingira omuliro sisobola kutuukiriza bye nnatuukiriza ng'omukyala nalambuza nti aturabbiina alayhi hadiqatahu onozzayo amahale ge yakuwaga ennimiro qalat naam ngenda muddiza samba ye yentende yali yamuwa esamba yentende yali musajja ekigambo mugambe bakosa yakolamu banna abasajja b'ennaku namugamba nti muddize eshamba ogenda kutula idda ya mwezi kwe kweyambulula nga kwali kuva kusaidi ya mukyalo okwasookera ddala mu busiraamu yasookera ddala ayagala okumanya ebisingako ogenda mu kibaita bulugh maram ekya ibn hajar al asqalani mu kitaabu talaq ng'etandika bweti ye hadithi esooka insha allah owekitiibwa ibn hajar al asqalani yasoosaawo mu kitabo ekyo imam nsobola nange okweyambulula bazze nga nekengedde kuyingira muliro ng'omukyalo oyo anti era kyekituufu omwami nyinza okuba nze nga simuvunaana ebyo naye nga ekituufu omwami ono bwe munoonya mu mukwano ng'omuntu nga ndaba sisobola kutuukiriza buvunaanyizibwa bwange kikya Jamila allah Jamila yakugambye nti mukyala omwami empisa ze ennungi eddiini talina kigambo kyonna mulungi mu byeddiini naye sisobola kukola mukyala byalina kukolera bba tandabikira bulungi sina mukwano gyali ntiddemu imaamu kubanga kitegeeza ndyaza amanyi omwami ono ku kiyama allah ajja kumbonereza ebyobufumba tebirimu n'ekiyama kuba nze mbadde mmanyi nti ziri ibaada bannange ziri ibaada era zirimu n'empeera okimanyi nti abamu tulina abaami nga twabakoowa dda kati sinayo kyakukola gwe nazaalamu abaana bino byabuuza mbu ndiwo kuba abaana tebikirizibwa allahu nkulizawo baana bw'abanga tasobola kutuukiriza nga tugenda mu kisaawe tasobola kutuukiriza nga wena kutuukiriza abamu nno n'ekisaawe kyo imamu nekifuuka kyakirwanire nga bambi omukazi awulira ne bwe yeenoonya atya onawuliranga mukwagula obukwaguzi abali mu kifo kikyamu la ilaha illallah amiina ya rabbi kigambo bufumo nga nkitidde nnyo kiriko ejjana kiriko omuliro bulungi nnyo ate ekisaawe kyasukka ensamba y'omupiira bw'ebanga etambulidde nga ku mateeka ga nabbi bwe yagamba eriko empeera kamaala mu hadithi dhahaba ahlu duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli gyesembere basahaba bannamadiina baloopa wa nabbi sallallahu alaihi wasallam bannaggaga batumazeeko empeera esola nga bwe tuzisala bazisala okusiiba basiiba naye bwe tukakusaddaaka ffe tulina ne batuyitako ku mpeera nabbi n'agamba nti nammwe mulina ebirala oyamenya n'agamba nti wafi budui ahadikum ne mu nsonga z'amaka ne mu nsonga zammwe ez'amumaka mulimu empeera qaala nti aya ati ahaduna shahawata omukuffa alina ekyetaaga akimaliriza ava kwesanyusa mbafuna empeera kwekubagamba sallallahu alaihi wasallam law wadaaha fi lharam mulaba mutya singa agenze mu haramu teyandifunye musango nti alina okugufuna nti aba agenda mu haramu adde alina okufuna omusango akati ne bwekitibwe kiri buli lwagenda mu halaali afuna empeera si buli lwogenda eri mukyalawo nnyo buli lwogenda eri balo ofuna empeera naye ddi ng'okoze nga nabbi yagamba atya edduwa eyingira ekisaawe birimu nedduwa edduwa eyingira ekisaawe almuqaddimat omukaddima byammwe eno ku bituuti almuqaddimat byebiki gukubirizibwa ni mu Qur'ani Allah agugamba nti waqaddimu li anfusikum almuqaddimati yembeera ebeerawo nga weteekateekera obona kusamba mupiira tumuva bugende mwingira ekisaawe kubugumamu mbijjukira kochaga musooke mufiringa akasaawe kochi bashiri mufiringa akasaawe kano musooka mukadukamu ne mukonako kapiira ne mwetalaatala mugenda oyingira mu kisaawe ng'ebiyungo bituukaganye n'ekyemugendako naye kati nga bw'otudde wano bagamba nti yingira mu kisaawe osamba omupiira obonzise busi yalabi ogenda kumenyeka ogenda kulwala byonna biba bifu naye waliwo emikaddimaati bannaye ebigabo binakuba bisabike kituufu ate muli bantu bakulu mutegeera bye twogera omukaddima
buvunanyizibwa bwani okuteekateeka sayidi mwami ateeketeeka omukyala mukyala ateeketeeka omwami sayidi zonna zirina n'okusinziira ani abadde kusinziira mu kaseera ani ali wagguluko ku mulala kuba ekituufu kiri nti hajji ayinza okuva mu katale nga ebirowoozo byonna yabiteeseteese najja asanga ki ng'ate ye siryaliko yadde hajji mu kaseera yavunaanwa yalina osooka okuteekateeka naye ne hajji ayinza okuva eyo nga naye tabirinako yadde sente azigaanye ozimuwa ng'ebyo biri kusinziira wambye nawe gye busenta kutte kati atuuke ne waka ng'ate hajjati yali ayagala kunyira kati ate hajjati mu kaseera ako yavunaanwa okuteekateeka ttiimu naye ebiseera ebisinga baami anti ebiseera ebisinga baba baami baba wagguluko bena oteekateeka saba Allah tuteerereza amaka Allah tuteerereza obufumbo Allahu akbar buli agalimu agawanda lulusu buli agalimu kumpi agawanda lulusu Allah agatuteerereze ya Rabbi Allah agatuteerereze mukyala nakyo naabuulizaawo wennyini nti baatugamba nti ibadaati ffe ze tukola nga tetuli bafumbo muzahaafu bituufu eri hadithi egamba nti idha tazawaja alabdi faqad istakmala nisfu dinihi falyattaqi llaha fil baaqi omuntu kasitaawasa oba afumbirwa abajjuzza eddiini ye ate Allah mu kitundu ekisigadde kibategeeza si ibada nti swala zahaafu ramanzaani zahaafu era kikyategeeza nti ate Allah mu biro ebisigadde omuntu lwawasa oba lwafumbirwa kiyali ategeeza sallallahu alaihi wasallam aba awonye ogwa mazambi ogw'obuseegu ogw'obukaba kakati ekisigadde kyekirwa kutya Allah ekitundutundu ky'ogwa mazambi 50% aba kiwonye kati 50% esigadde gy'aba atera Allah yewa agenda kweyisa ate nono gwe tumuwadde falyattaqillaha fil baaqi tya Allah kunono gwe tukuwadde nnya busebu bwategeeza otyo mukyala Jamila kye yatya ekyo agenda muyisa bubi ayo yanyira omuliro kati kambiviiremu wano falyattaqillaha fil baaqi tya Allah olime okulyazamanya balo tya Allah olime okulyazamanya mukyalawo falyattaqillaha fil baaqi bano baga nti baluganda babiri bombi baana babuwala bali mu Buwarabu ndooza ku mirimu gy'abakhaddaama baga nti taata waffe talina mulimu tuweereza ssente maama ne taata basobole okubaawo naye ssente zino tuziise n'owa maama kuba tutya bwe tunaziise wa taata zandiremu okutuuka tufune omusango nedda baba beekengedde sekiti ya ssente tebali buzibu nga bali bakikozeeko ne bakizuula bataata ebiseera ebimu ng'ejjalina haki esukka mu emu ate atula kuzaaba naatwalire haki ye yeeri tekina buzibu nyindo ze ne muzeyi bamuweeyokko anti kyendabye maama ono aleka azituuse wa taata anti bagambye bagala bombi bakole kulabirira wakka nedda baba balina omuwaye naye ezize taata balina omuwaye ndaba nga maama si kyangu kuza kulabirira wakka olwedde osanze sukaali muguzi n'ennyumba tebatubanja aba balina okuwayo muzeyi naye bamu mbadde mmanyi nti bwe zisuke wa maama bazikwataganya ne taata bakolemu ka bizinesi muzeyi naye kadama sibyagala Allah atusaasire ya Rabbi Allah atusaasire amiina amiina ya Rabbi Imam tuwulira nnyo ebigambo ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah munamanzani nas'aluka aljannata wa na'udhu bika minan nar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna enjogera yaakyo entuufu yeriwa era tukyogera ddi mutaraweehe n'emisana wonna kiro kyokka naam ashhadu an la ilaha illa Allah kigambo kirala ashhadu an la ilaha illa Allah astaghfirullah kiri kirala ne astaghfirullah nakyo kirala biri bisatu olwo kati bibiri as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar nakyo kirala bigenze mpulira era esose shahada qawla Allah la ilaha illa Allah bimanyi ekyokubiri istighfar byonna birungi as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar du'a ay Allah musabe janna okuyingiza omuliro du'a Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna nakyo kirala buli kimu ekyo kyowulira kiri kyokka bigamupulidde nga bina kati Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna kiri mu hadithi ya Aisha kyajja kyokka nabbi nga sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha akiyitiriza nnyo mu kkumi erisembayo nnyo Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna yakimukubiriza mu kkumi erisembayo akiyitirize
ne muzino tekigana kireeta naye mukubiza nnyo mukulu wali kiyitirire batata baffe basoma nti Allahumma inakaafu taibula fafaana ffe mwetukulidde fenna Allahumma inakaafu ne tarawihi zaffe ezaali empoomu kati ekirala tetunayo hadithi nga biriwo byonna mu layini eyo ebyogerera awo mu gitalawiya tetulinayo hadithi ng'ebireeta oba aya ebirambikanga bireete bwotyo wabula byonna biri thabit binywevu mwe biri mu ddiini n'ebiri mu mbeera za njawulo astaghfirullah baada swala astaghfirullah ebyo birya ashhadu an la ilaha illa allah nakyo ekiri shahada naye nga bigattike bwe bityo kyetunala kugiraba nti mulamanzaani wabyogerera ffe ensonga zaffe ze tulina kale mwetemunnabiraba naye ffe bize tukuze tuwulira ffe bakitaffe kwe tukulidde ekigambo ekigamba nti mwabyemiko mukyali batondoza bali basajja bakulu ekigambo kitugamba nti byetukuliddeko tulimba kubanga byetukuliddeko byonna biratula bivaako kituufu wakulira mu nnyumba nga temuna seminti wansi nakati ogamba nti ennyumba sijja teekamu seminti wandigende siteekamu seminti teri anoonye talina seminti wano ekamba jjajja wange eŋŋoma yabeeranga emmeeza eŋŋoma eŋŋanda akatebe kana kakola bwe kato kamanyi nga kegatereke baggeewo ojja mu nnyumba yange bye birimu bingi byetukuliddemu twabivaako amazzi tadooba wandigenze nakulira mutadooba twondera butala y'amasannyalaze obuyigizi bwe buzze ne batuleetera irimu endala entuufu netugenda nayo naye yannabbi tukyaganidde ku erimu bali abasajja bogaa nti wakulolaba okusoma kwabwe kwali kukomawo basajja battu tetubavunaana naye mwe kennyini muweereza abaana bagenze ebuwarabu baleesa amadiguli mu kulaani mu hadisi mu fikihi mu sharia bakubulira bino bakuliza muno nze nakula ndaba bino ate nekyewunyisa yali muyigirize kuleva eyo ekyewunyisa gwewaweredde obusawo ate buli kyabagamba kyebakola era omusawo wa famire yagambye nti okulya enanka neozaako gundi birwaza tebaddeyo kukisiinyaako naye omuwalimu bamugamba nti fetukuze tulaba bino mwansindika emadiina nsome bino nti ffe tubuulira ebyo wayonooneka wagendeyo kwonooneka bwonoonese so bali tugamba ono omwana agenda okusoma obusawo tutugamba bino birimu jamuzi tukuze tetunywa amazzi mafumbi tufumba gakikaki wala tuleetera buzibu naye baga nti omusawo wa wano yakoze eki yatugambye saballa atuwa emitima egikkiriza amazima wonna we gaba gajjidde ya rabbi omukyala warda agamba asiimye nnyo empeereza y'ekitongole Thuraya Islam Media naga nti waliwo essuula ez'enjawulo ezisomwa mu swalatul layiri oba nze ensome zensanze swalatul layiri Qur'an yonna era gy'okumya okusoma ekitundu ekiwanvu gy'okuma okuba nti ofuna embeera zonna aba Bakara, Ali Imran, An-Nisa gyoba osobodde mu buwanvu bwayo tewali sura zeyawulidde. Omukyala Asumat simanyi oba ndisomye butuufu mwatugamba nti omukyala eyalwala istihada oba mu Luganda kiki ekikulukuto mu buli kusaala yeddaabiriza ne yeesabika bulungi n'asaala ate mu kusiiba okusiba agenda bugenzi mu maaso kubanga okusiba tekuliimu tahara wuzu essola yaba alina okukola ebyo kubanga erimu wuzu naye okusiba tekulina wuzu eyo kika ekyo ye asiba busibi agenda bugenzi mu maaso nakusiiba. Alhamdulillah ono mwami ekibuzo kyabuuziza ffe asikirizibwa okusibulukukira ku hajati we ye bannaye tewali buzibu olw'ensonga nti ebisibula biri bisatu kulya kunywa obakkirizaako ekimu ku ebyo tusiba ebintu ebyo bisatu okulya n'okunywa n'ebyomukwano bwe bataako kimu tewali buzibu lwakola kikubirizibwa tekikubirizibwa kubanga ku njala yembavu amanyi ng'ogajja bannaye abantu kuba osiibye enjala ng'ogenda olya futaali oyo abaana Adamu si bangu naye era tekitera kusangika enjala nga terina mukwano enjala tekitera kusangika ekyo enjala terina mukwano kitonde kizibu enjala kitonde tebakikubako kifuba tebakimanyiira muganda wange onavuga Sheikh Islamically it's said that no disobeying parents. What does that Islam say about it?
not disobeying bazadde parents obusiraamu bukyogerako ki وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين suratul Isra Allah yalamula tulina okusinza kirala okujjako ye n'okuyisa obulungi abakadde kiri haramu kujemera bakadde tekikkirizibwa kujemera bakadde okujjako akawairo ke yatuwayo wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa wakizibwa okujemera bakadde mu bya ibada ebyokusinza okutwala mu lubaale okutwala mu masanamu okutwala mu byokoola okugaana okusaala ebyo byagaana naye ebyeduniya wasahibuhuma fi duniya naye bino ebyeduniya bagondere ebyeduniya maarufa wasahibuhuma fi duniya maarufa omuzadde mugondere musiraamu si musiraamu asoma ddiini yo tasoma ddiini yo ina omugondera mu byeduniya okujjako ibaada ate awo kasaba nga kujja ku ibaada entuufu ayala kusika kuteeka ku ibaada enfu obusiraamu bukubiza nnyo abazadde era Allah tabaraka wataala bayogera ku bazadde abateeka ku ibaada yabalinaanyisa ne ibaada nga bagenda nti waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana bw'omala tawhiidi ekiddako bazadde tawhiidi bw'omala kuddako bazadde bombiriri kigambo kikulu nnyo naye olubeerera nziringa n'ekigambo ekigamba nti abakadde bo bakwetaaga nnyo nga banafuye nga naawe wali obeetaaga ng'oli munafu nga tonneesobola tosobola kunoonya kawunga tosobola kunoonya kasukaali yagenda n'ayigga n'aleeta babeerangawo bambi nalya n'obutula akagatto oluusi ne bakerekereza gwokanywe ne banywa omukalu nze neewunya lumu tuli emaka mu hijja hiraani ozimanyi ezessuuka ngoterera haaji aziwa omukyala azoozi neŋŋamba haaji tunalyale 10 tuzitwale bali ku dry cleaner bazoozi hajja tonawummule naŋŋamba nti lyale 10 so ogulemu omwana akamotoka n'asanyuka kamotoka buno omoloka buno obuzanyisibwa neŋŋamba nti kale bulya tuli makka alowooza mwana aliko gwe yalese Kampala gwalowoozaako naye gwe olukula ssebo omukulu olwokuba oyingidde e Kampala bugazi wa bugazi empala ogisika eri eno olowooza oli bwa kitalo nnyo mukadde mukebereko mulowoozeeko kati akwetaaga nnyo ng'anafuye nga nawe wali omwetaaga ng'oli munafu ate ye ogwo gwe yagukola basi nakutuusa ku lebe maskini gy'oliko kati lowoozeeko nnyo namu ekituufu kiri nti ndowooza imamu ne bw'ataba musiraamu anti kikyogedde musiraamu si musiraamu tuvunaanwa oteekeddwa era olaba omuzadde n'omulyaza amanya nagamba nti nkukwasira Bikira Maria nga si musiraamu edduwa eyo kukwata Allahu akbar edduwa eyo ekukwata si Allah nti kusiima ono byasabye biri wabula butaagala bulyaza amaanya kubanga aga nti ate tali musiraamu anansabira ki ajja kusaba Bikira Maria Allah tabyanukulera mutukuvu ajja asabe n'ani omulala awo ebyo byonna bisi bituufu ajja kuboneza lwa bulyaza amaanya so si ono kusaba Bikira Maria oba mwoyo mutukuvu Allah tusaasire Allah twokwetereza n'abazadde baffe ya Rabbi katutuse okwebaza mu mbeera ey'enjawulo eri ekitongole ekya Thuraya Islam Media abakoze obutaweera naddala mu kaseera kano akakanayo kyani okulaba nga tuba naawe ne twebaza wenna atambula naffe ebyokukola mulina bingi naye okuba yakadde obeere naffe nsaba Allah akusasula ekisinga obulungi Imam waliwo ebiga bya Thuraya by'oyinza okutugambayo ku mpeereza yaabwe tuli wano mu studios eza Thuraya naye nga njingirire era nga bw'oziraba tetulina kutandika fulumya quality ya audio na video naye nga inshallah tuli mu nteekateeka ezimba studios tufumye nga quality video audio byawunihi tabaraka wataala nga tusaba Allah tukwatireko okuzimba studios zino amina ya rabbi ezinaba zijja okusookera ddala mu ggwanga wano okuweereza ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallama olunno nga nawe kugambira nawe osobola kwetabamu n'otukwatirako ng'oyita ku 0705 emirundi 3 9 emirundi 3 namba eri simple nnyo 0705 walidi 5 emirundi 3 9 emirundi 3 inshallah ojja kuba otusindiseemu omukono alhamdulillah katuwunzike n'ebibuuzo bibiri Imam onaasaba Allah abongere okumanya n'okutegeera olwa obuvunaanyizibwa obumututte
okumanya n'okutegeera ebyo ebibiri ebitubonyabonya Allahu akbar ebyo ebibiri ebitubonyabonya waliwo eyamanya n'atabitegeera go yaffe ate waliwo ate waliwo nga ye talina byombi teyamanya teyabitegeera ali ku mimbali ate yajjaya wabitugamba luli mubeeyiya katubeeyi kati nga nisaba kuntangazaamu nakunzirizaamu ku nsonga y'ebifaananyi ebyessimu oba ebya kamera n'okubitimba ku profile picture. Ensonga eyo abayizi bagyettanidde nnyo endaba y'obusiraamu ku nsonga eyo eriwa kati ebifaananyi ebyessimu n'ebya kamera abantu bakwewuunyisa kamera ezeba ejjanga ekulaakulana waliwo ebyakwatanga we bati nekuba ekimyanso nekapukyalinga ekifaananyi ne bagijja ne bagikulaakulanya nga tekyakuba kimyanso kati yennyini gye bateeka mu ssimu yo era esigala nga kamera kati amakulu ennamula y'ekifaananyi esigala eri haramu eyalamula kamera edda wagendanga n'okyala ewaka ne bakuleetera ekitabo bakita dictionary ekibiramu ebifaananyi ebingi nga bakitadde awo dictionary bakita batya ekitabo ekyo si dictionary album wamma wakyalanga ne bakuwa album wadde okimanyi nti kati album bagidevelopinga ebeera mu ssimu kati ebintu bino omuzungu agenda abituusa ntamanya swimming pool kyekidiba lwokuba bajjemu ebinoso nateekamu n'amazzi ne gatukula ava gali ge twasibukirangamu era gano bagatreatinga kati olwokuba abikyusiza fetulowooza birala akeedi katale lwakuba kazungu kati ennamula yo tekyuka ey'ebifaananyi wadde bagenze bakyusakyusa sisitimu bannange akeedi katale ke katale akazungu nsome edduwa y'akatale nga nyingira mu akeedi ekina okuba nga swimming pool wekiri nti kidiba lwakuba kizungu kati ebifaananyi bya kamera profile picture bikoze bitya bisigaza ennamula egi kubanga yatugamba sallallahu alaihi wasallam inna ashadda an-nasi adhaaba yawma al-qiyama al-musawwirun abantu Allah bagenda okusinga okubonereza ku yawma al-qiyama biba musawirin abakubi ebifaananyi nkubirwa bibi nnyo era otegerera nti bibi ekya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kandi tukirina wallahi niye kitukweka abantu balowooza mu ekisura kitulekerawo ani Allah kyamulema naye otegerera nti yali asobola Qur'ani ng'agitukumire tugisanga kituufu tibirina mugaso era tabyetaaga twandibadde tulaba ku Abubakar Siddiq naye nze nze muuka yange n'amaka wali wandibaddewo nabbi wali Abubakari waliwo Umar wano Uthman wano Ali abo bandibadde bammala nga siwulidde Musabasajja pulezidenti wa gundi abo nandibadde mbatimba ennyumba yonna yonna naye kati tebirina mugaso n'abitukwekako biba kubanga byali bya mugaso yandibadde abitulekerawo era ebyomugaso ebitukuumira ebitutuukako wano ahadithi weeziri bulungi nnyo kisasi weeziri bulungi nnyo n'enkadde ezaliwo nga nebitannaba kubaawo kiswa weeziri kale nomunange ebifaananyi bireke bikuleetera bizibu bya bwereere era biri haramu era okuggyako ebyebizibu ng'endagamuntu n'okuba ne pasipoota n'okuba n'ebitambuliso driving permit ebyensonga ebyanankola ntya naye nkubanga nkute mu kiwatu nkubanga nkoze bwe nange ebyo okwejinga okwo abadan bil haram era tuweesembereza era tubyemanyiriza mwana wange alina ebifaananyi byerekereze ku lwa Allah tuvumirira ebifaananyi kati olejja kugira nti kati abo babyogera bennyini balina ebifaananyi kuno ekyo tujja kyewakana batukuba ebifaananyi abantu bangi batukuba ebifaananyi nagenda nenfuna akagaali nalina akakalinnyako bwe nti obaani yakinkuba ngino tuka ku radio paalo nga bantimbye kuno la ilaha illallah naye fesukkaanye na bifaananyi alhamdulillah teri mumanyi n'omu mukukunavu mu umma yali ayogeredde ebifaananyi bulungi yadde okubyawulamu imaamu nti waliwo ebibumbe waliwo ne kamera babyawula naye bamaliriza bafundikira ku kigambo eki kubanga waliwo ebibajje waliwo ebibumbe waliwo ebisiige waliwo kamera naye byonna bagenda obiwunzika bidda mu kagambo ako haramu allahu akbar ne bajjamu ebisiige n'ebya kamera ebyensonga ebyensonga tugambe kadi ebitambuliso ebyo ebyo bivaamu
Tweyanza nnyo Imamu. Kino ekibuuzo ndowooza yongera kututtanya buttanya ku mukyala ayonsa n'ow'olubuto. Ekisinga obulungi kuba waliwo ayonsa mu kaseera kano ng'emyezi ng'esatu ena mu maaso ajja kuba ateredde ajja kuba asobola okusiiba. Ekisinga obulungi aliise oba gumiikiriza anaasiiba. Essookera ddala abantu sharia bye yakkiriza okuliisa bali abo babiri nga bo tebasiba baliisa buliisa. Direct alkabiru fi sini, omukulu mu myaka eruwedde ku mpagala. Omukulu mu myaka oyo ndowooza nga takyasobola kudda mabega. waliwo omukulu asobola. Oyo bajja kusikulibwa. Okay. Omukulu mu myaka nga aweddewo yenna kati bakadde bamaama tebasasobola kuddayo mabega nti afuneyo aliddayo osulayo naku ndayiddayo nafuna ku maanyi buli lukyayingira kukola ki. Owokubiri almariba alladhi la yurja buruahu, ye mulwadde nga lekyalinayo essuubi nti ayinza okuwona. Endwadde ez'olukonvuba ezo be baliisa babiri bokka, baliisa direct. bo tewali kagambo kalala. Kati ayonsa nze waaniya ayonsa n'olubuto n'owa alusa bo balina okuliwa. Naye bwe tukizuula nga nabo bajja kukalubirwa mu kuliwa tuba ataasinga kubali. Kino kye kisooka kyakuliwa. Kuliwa. Bwe kizuulibwa nti kati nga alina olubuto kati. Lamanzaani eddaka ayonsa. Eddako ali lubuto. Eddaka ayonsa. Tajja kuliwa lamanzaani nnyasa. Weza bajja ziriisa. Naye kirala si buli bwa lubuto oba ayonsa mbutasiiba. Nanti ndowooza ffe twakikwata bukwasi. Kasita oba ng'oyonsa oba olina kuliisa. Waliwo abakyala b'embuto ng'alina emyezi 9 olubuto lwa myezi 8 ng'asinga mu batalulina amaanyi. Kituufu. Waliwo abakyala abayonka obulungi. Kituufu. Waliwo abakyala bamaama ffe abatuzaalidde ava kuba na bammwe abakuuta ebigere n'okuutira enjala babeera ku njala kasera. Abakyala baasimanga enku. Kituufu. Ekinywa ky'enku ku mutwe, omwana ku mugongo, ate ku makya akedde kulima. Kituufu. Kati waliyo bw'obanga asobola okusiiba n'olubuto nga talina takosebwa asiiba. Oba asobola okuyonsa ng'asiiba nga takosebwa asiiba. Naye bw'aba tasobodde ajja kuliwa. Bwe tukizuula nga n'okuliwa kukalubye. Imamu, okuliwa kuno kwogerako Ramadhaani eno gye sisobodde kusiba kandye. Eggwe emyezi 3 ena njiriwe. Ajja kuliwanga mpola mpola sijiriwa lumu. N'okuliwa mbadde akkiriziddwa aliwe mpola mpola. Si mufululizo. Tebikaluba. Kasita agattagatte mu muwendo gw'ennaku zawandiika paka wezijjula. Inshallah ajja kumalayo. Tweyanziza nnyo Imam, tweyanziza nnyo Arabi. Naye bwe tukizanga ng'ate kati ojja ssanga omukyala alina lamanzaani 3 taziriwanga. N'eno yennyini muzito. Ate omuganda sooka oliise ziri ziveewo. 3. Aziriise. Abeetavu 9. Buli kanaku omwomu. Saballa wekitiibwa tugaggaaze ya Rabbi. Amiina. Imam Kagamba kiko tusubirira akasembayo oba oli oyinza n'okutumirayo omuntu ng'omu babiri. Ntumira abayizi baffe bonna abatusomako inshallah twongere erimu. Amiina ya Rabbi. Mu mbeera zaabwe zonna biidhnihi tabaaraka wa taala. Era nga bwe tumusaba Allah tabaaraka wa taala. Amiina ya Rabbi. Twongere okumanya atugaziyize ebyenfuna. Amiina ya Rabbi. Abayizi baffe bonna abatusomako munda mu ggwanga n'ebweru tubatumira nnyo. Tubebaza nnyo obaolyawo biidhnihi tabaaraka wa taala. Tuganyirwa mu misomo gino naawe n'oganyirwa ate era nga mbakuutira okuba nti lamanzaani teggwako nga tolinayo omwetaavu gw'oliisizza. Lamanzaani teggwako nga tolinayo omwetaavu gw'oliisizza. Weerwaneko mu nfuna yeeyo wadde entonotono inshallah olw'ekumi gw'oliisaayo. Barakallahu fiik. Ndaba nga byotusibiridde Imaamu byotusibiridde. Tusibireyo okutereeza la ilaha illallah mu Ramadhaani eno. Nakyo kigasseeko. Saballa ate okuzitereeza nga Imaamu bwatusibiridde. Fabarakallahu fiikum wa nafa'a bikum wa kathara Allahu min amthalikum wa waffaqana Allahu jami'a lima yuhibbuhu wa yarda. Tusinkane olwokutaano olujja zijja kuba ennaku z'omwezi 15 buzitabe 16 insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Simenye mpereza ya Rabbi Allah.